birthday y'omukulu ono katujitwale mu Sheraton. Nene musalawo ne mugireeta wano mu maka ga bakateyamba. Mwebale nnyo mwebalire ddala omutima ogw'okwagala abakadde. Mwebale tukwasizaako. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Nkakasa nga ne bajjajja basanyufu. Bajjajja basanyufu, buli lwe balaba ebintu nga biyingiddewo, nga bamanya nti okulya weekuli, okunywa weekuli. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Omutima ogwo, Omukama abawangaze nnyo nnyo. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Maama naawe twagala okwebaza okutuzaalira abaana. Kati bano bonna baana bo. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Mapeera bakateyambaziko kwekiyitibwa ekifo kino twaniriza famire eno yonna eya Prince Remy twaniriza omugole mu kifo kino mu ngeri y'enjawulo ate twagala okwebaza Katonda okulaba nga mu bifo byonna byonna ate ne mulonda ffe abateesobola ekyo ky'amaanyi mwebalirira mwebale kutwagala mwebale kwagala tetubayita baana bwe batuyita bamaama abaana baffe bano mwebale nnyo okujja tubaniriza firatom singa tukozesa lulimi oluganda olw'ensonga ya bajjajja bano nabo basobole okumanya ekyo ekigenda mu maaso mu bimpimpi twagala okubabuuza ki ekikolebwa wano ekifo kino kyatandikira omugenzi kayidinaali keki wanuka nsiga mwali temunazaalibwa kosima mwali temunazaalibwa bwe yabeererawo yafa mu 1991 mwezi ogwokuna naye yatandika ekifo kino mu mwaka ogwa 78 yatandika ekifo kino ekya bakadde bano ng'alaba abantu babonaabona nga tewali abantu bafiire yennaku nga tewali abayamba n'agamba katandika ekifo kino akumanya abantu abatalina mwasirizi abatalina bantu babayamba n'abaleeta wano naye n'agamba neyeebuuzana n'abayamba bwanaabaleeta wano ani naabakolamu ani anaababudaabuda atandikawo samaritan era mu 78 atandikawo ffe basista tetubakola mu ffe ffennyini tetulina bakozi tetuteekamu bakozi nti oba tulagira bulabi basista bennyini ne babananza ne babaliisa abatasobola kweriisa abantu bano bangi nnyo woodi zijjudde abamu bali ffeddi basobola kufa wansi naye nga mulubali woodi ezo zemulaba ezo zonna tulina bbiri z'abasajja emu y'abakyala bawutu 70 tebesobola bebano abali mu ggaala kale gwe mulimu gwe tukola wano tubeerawo tutya okubaliisa okubajjanjaba oba mumanya amaka bwe gabeera tubeerawo abantu ab'omutima omulungi nga mmwe nga bwe muze ne batuleeterayo sabuuni ne batuleetera wano nsobola okubayamba tetulina nti ekitongole kyawufu nti kiva bweru kituyamba no bawerushas webatuyamba ekifo kino okukiyimirizaawo bantu ba mutima mulungi nga mmwe bwe muzze wano awo nno twongera okubeebaza okulaba nga mwalonda ekifo kino ekyabakateyamba mwandibadde mugenda mwandibadde mugenda nti ebifo ebirungi eby'amaanyi naye tubeebaza omutima ogwo okulaba nga mwalondawo ffe ne mujja wano celebrating birthday ya Prince Remy mwebale nnyo mwebale twagala okubaniriza mu ngeri y'enjawulo firatomu mbeere bulungi ne mwagala okudda emirundi emirala ekifo weekiri mwebale nnyo mwebalire ddala tukwagaliza tuyimbe mu akayimba ka happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Remy happy birthday to you happy birthday to you happy birthday
kati amumanyi era yonna gye bamusanga mu taxi, mu katale, mu supermarket, name it all. Bamugamba Mama Ray Pitt kulamusizza, so kitegeeza nti abantu kati bamumanyi. Naye ebyo byonna eby'abantu bamumanyi tekyandibadde kikulu. Osanga tebandi mutegedde singa nali simwagala. Naye buli kye nkola nkikola olw'okuba njagala musanyuse mu nsi muno. Buli we ntunuulira omuntu akuze mu myaka, mweteeka mu kifaananyi ekyo nga nze nkya ali mu ekyo kyali mu kulwansonga. Fena tetukula nga tudda buto, wabula tukula nga tukaddiwa. So kitegeeza Katonda waba akyakuwangazizza ku nsi kuno, naawe time ejja kutuuka ate ofuuke ng'omuntu oyo. So ndi musanyufu nnyo ba sista mwebale twaniriza. Tuli ku Good Samaritan, ekifo kino kisangibwa e Nalukolongo. Abantu wenna abandyagadde okubeera nti nombako kye mubawa. Sista mwamuwulidde nti tebalina kitongole kyonna nti kiva mu nsi zaabweru kujja kubeera nti babayamba, wabula abantu abasobodde kino companies ezisobodde okubeera nti nozigamba katugende tubatwalire omunnyo, katugende tubatwalire sukaali oba omuceere, bwe batyo bwe bamalako. Bwe tuyingidde mu kifo kino tusookera ddala mulimu ekkereziya oba mulimu kanisa. I hope I'm saying it right because I think kereziya. Mulimu kereziya naye mulimu wadi oba mulimu ekifo mwe batereka oba mwe basuza abakadde kineneko. Kitegeeza nti bangi beetaaga obweru, bali mu bwetaavu, beetaaga okuddukirira. Bwe nnali ngenda okuweza emyaka 3 gye mpezezza olunaku olwaleero, nze muntu atatera nnyo okujajamya myaka gyange. Myaka gyange ngiwa ekitiibwa, naye ntera nnyo okulaba abantu bangi nga bakuza amazaalibwa ennaku zino, buli omu agenda n'akola charity n'akola charity. Simanyi ekigendererwa kyabwe bakiba kyakuyita bannamawulire, naye nze ekigendererwa kyange kyali kira akta naye sigenda na kuyita bannamawulire. Naye because era abaliwo ndoza bakwano bange, siina nnyo nti waliwo omuntu ali wanene nasikyali wange, abasinga bakwano bange be bali wano, ate because ndoza buli kyentera okukola bandyagadde bakibeere part of. So y'ensonga lwaki gwe nasalawo ne ngamba nti Katonda bw'anantuusa ku myaka 3 nandyagadde muddize, nandyagadde mbeeko ne kyenziriza abantu oba eggwanga oba abantu abali mu bwetaavu. Sirina nnyo, naye nze nzikiriza nti n'akatono osobola okagabana n'omuntu. So ne ngamba ttiimu yange, ttiimu Raipi, ne mbagamba mbadde njagala munoonye ewantu tuyinza okugenda tuddize ku bantu